Abantu bakukozesa ensobi, muzeeyi, ne weerabira gye tuvudde. Taata wange omulungi, ekitiibwa ekingi kyenkuwa, why would you stood so low? Ate nga oli muyigirizeeko, n'ogenda mu kamera n'oyogera ebigambo eby'obulimba, ebigambo ebingi bwe bityo. N'ogamba watambulanga okuva ematugga paka Namugongo. Muzeeyi, ebyaddala nga nebwetwalanga tuzanya skit, director yagamba nga mudduke, mudduke wano, noweekeera n'ogwa nga olina wotadduka, ngaogamba olina ekyuma amagulu. Taata wange omulungi, why do you stood so low because of change money? Why would you stood so low? Lwaki oyogera ebigambo ebyobulimba ng'okimanyi buli we nabasasulanga mwasayininganga? Kyogamba, muzeeyi, wali totegeera okutambula emyaka 2 nga tebakusasula, naye gwe nosigala ngaotambula? Wali totegeera? Eh? Hey, why would you stoop so low? Munsonyiwe, anti kati omanyi oba onyiize. Why would you stoop so low bwotyo? Kyogamba gwe wabeerawo n'ogamba nti mannange, ne bwaba biikira, ne bwaba nga mubiikira, ne bwaba good Samaritan, gwe n'otambula buli lunaku. Nga sijjukira nga twashootinga nga buli lunaku. Tulaba nti, muzeeyi, waliwo ekitali kituufu. Twashootinganga emirundi 2 mu mwezi oba 3. Kakati gwe watambula ddi? Nga nakuweerezaako, naweerezaako n'emmotoka, emmotoka zino zikakariya nekukima gye wali. Dira watambuza ebigere? Dira otaafuna ku transport? I have all the evidence, I have all the messages zenakuweerezangako sente. Njagala nsooke kwekyo, ate nzire ku kiri ekirala. Njagala nsooke nzijewo ekyogamba nti wakolera emyaka 2 musajja ndakusuga nga tosasulwa, nga n'ebisambi bitereka. Eyajja n'azannya, eh? Eyakatandika n'azannyako ebbanga lyeyazannya, director n'amugamba ayingire mu contract, n'agaana oyingira mu contract olwokubanga yalina contract n'abalala, n'akavaamu. Essente bwe zajja yasasulwa. Kati gwe n'obeera nga n'abajja oluvannyuma basasulwa bandi bassa. Bambi, saagala osirwaze bantu. Olina family, olina abaana bakulaba, abaana bwewagendanga n'ompaana, kubanga wabeeranga ompaana mu family yo. Bannyoko bakubanga essimu ng'olabika bulungi, ng'onyirira bwoto bwewali mu station house nga bwewali. Muzeeyi, lwaki twemalamu? Lwaki tulimba ensi olwokubanga following, olwokubanga obusente bakutaddemu akasente, bagambye genda oyono ne station? Because I know that this is not you. Omanyi lwaki mmanyi si yeggwe? Kubanga mmanyi omanyi amazima. Amazima ogamanyi, naye mbeera ngamba yi, omanyi olumunda ebintu neŋŋamba oba muzeeyi mulwadde oba bambi alina ekikyamu ku bwongo, like nga si mu bubi, eh? Naye bwe mmala nenfumitiza neŋŋamba, no, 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 fe abayimbi tuliwo okulwanyisibwa. Omuntu nga wamaanyi olina kulwanyisibwa. Omuntu akeera kumakya nakugunjako ekigambo. Kuba waliwo omuyimbi gwe bagunjako nti yagenda mu nnyanja, naye nga ayinza nokuba ne swimming pool tayinza yadde okuwugiramu. Naye gwe obusente bwe bakuwa buta change money zesimanyi oba mmeka, ne bukugisayo haji, newe nakuyita haji. Muzeeyi, nga ndi musiraamu munno, tuneetunulako tutya ku lunaku luli, ku lunaku lwa kea, nga wajja n'owayiriza, n'oyogera ebintu ebitaliimu nsa? Ye kaakati kambuuze, muzeeyi, bewagambanga luli nti tolabanga omuntu asasula, essaawa zino bakulabanga ki omuntu asasulanga nze? Weerabidde nti nina empapula, muzeeyi? Weerabidde nti buli wewasayini? Weerabidde nti gwe wasinganga nofuna abantu bonna sente nga te tetukibalaga? Kati nsaba nkujjukize, taata, nga tonnaba kubeera misled, ojjukire. Oyinza oba weerabira. Omanyi omuntu wokula wabako ebintu byeweerabira.